kavideo kano ngakoze nga njagala kuyamba ko muntu ali e Uganda oyino muntu ali e Bulaya ina che wa musaba natachikuwa aina che yakusubiza natachikuwa lwaki omuntu abakwefulira tenga yakiriziganya mirembe nakiriza anti agenda kuyamba ekintu ate na maana yekuba natakuyamba kanzu kuyamba ku nsobi zino zemukola ezili common ku buli muntu yenaye nali e Uganda ngazo okolaze zikuvirako obuzibu omuntu yali agenda kuyamba na yekyusa nagamba si kyakuyambe kubanga alaba talina kyafiirwa ekisookera ddala abantu omuntu aba alina kyakusuubiza teweefuula afaayo nnyo kubeera ng'omuweereza meseji ng'okuba amasimu ng'okola ki ebintu ebitalina makulu ne mu bitaliimu nsambu nkubuuzako nkola ki omuntu muleke yeerowooze kuba aba yakusuubiza kisooka jja kkuwa ekyokubiri soko gugoyinge nga tonnakuba simu otunule omuntu oyo gw'empereza gundi gwengwendo kubira simu esaawa ezo saa meke London saa meke Canada saa meke mu America saa meke Sweden nga tonnakuba simu mtu kubira amasimu ku saa mwendo ogw'ekiro mu saa munaana oli akagwa vakola akoye n'okuba esimu ate okubye mu video call kati yagala nkudde muki ku saa mwendo ogw'ekiro gwe yagala nkuyambe ki saa mwenda gwakiro nkubira ku video call kati yagala nkuyambe ki ebintu bino omuntu atuka ekiseera n'abanga mbo ne gundi ono nakublockinga oba ne yeefula n'omuyita omuyaye nenga teyali muyaye lwakuba embeera gye wateekawo gwe wamuzimbamu ekyo ekintu ekiyaye ekisemberayo ddala ate nga wano wasinga ekinyusi bw'obanga essimu y'e Bulaaya yonna bw'omukubira omuntu essimu erekako voice mail nti siriiwo nendekeraako obubaka bw'obanga okubya essimu bbiri tekikwetagisa kukubira muntu ssimu kkumi kutegera nti omwetaaga mukubire essimu emu bbiri bw'olaba takuddamu erinnya lye lijja omuntu ajja n'ayogera voicemail nti munnange sisobodde I'm not available at this time leave a message lekako message obubaka mu bufunze nze gundi mbadde nkunoonyako nkubirako ng'ozuukuse okay oba nkubirako ng'ofunye obudde bw'oba tonanyiga pesa lya nno jjukira bino ebigambo wammanga olekako omuntu omala omukubira n'okolima abannange tasobodde kuyamba oyo bwe batyo bafere bayaaye ne luli yankola bwatyo ne bwati bwati mufere omuntu bw'azuukuka byatuukirako ebyo biwaleseko kubanga bisigala biri likodedi bw'obanga okubira omuntu ali e Bulaaya essimu bw'olaba tasobodde kukwata essimu nekubakade tu byonna by'oyogera biba likodedi era bw'azuukuka byatuukirako kati w'onajja bimwogera ebyo ku lasiti nga tonnaba kunyiga pesa lya nno weewale nnyo fulumya kigambo kyonna nga tonnanyiga pesa lijjako simu kubanga byosembayo okwogera mufere muyaye tajja kuyamba bw'ati obeefuula kati yali yeeragaki byonna byonna tubiwulira bwe mmala obiwulira enkya nenda bwe bankublockinga oba siri wa kisa nnyo ne nkuyamba ne nkuwa bwe mba sisobodde ne nkuggirako ddala ne musimu yange ne nkudiriitinga n'ompita omuyaye yansuubiza mpewo nenga ebigambo byo byennyini gw'obiridde weegendereze nga tonnakudiringana muntu ali e Bulaaya essimu zirikoodinga buli kimu bw'onkubira emirundi esatu nga sikwata guma linda omuntu owuvunaanyizibwa ajja kkuddira beera mugumiikiriza mmanyika ojja batuulamu n'enjagala okayigireko nze ndiwo bba wakamulali oba mwagala oba temwagala mulinaebaza luvannyuma mubeere bulungi.